tumere kuliwa kwa na Uganda abebiti binja ulo. Edaba nje ulambu abwe bugende mkola angeno. Ngano mwaka guno gwata nikane timuli ya mundu ilia kuliwa kupasa rozi ya sabujingo. Nemofira mumu jasi wejiri kumu mkulembeze Ggwanga ya mukuma. Polisi mkunonyeza kwayo, yaraga antipakalitima bano balu memuloka ya bujingo ni wajisasira masasi nga wako yese mundu ichikachia bastola ngeno yegambi bwa oko yosibwa okutemula isma olaksesi era manyidwa nga jajaichuli era naiteka obu kadabiri edo munti yena ayenzo kubatu usaka maule wako wata kubantu avali ya mabega obu lumba ganyi buno. Maule lako wega wanti gaso vula okubanti gatutusa ku kubana abazigu abakozesa emmundu eno abeeyongera okukozesa emmundu eno waliwo akasimo akasente ez'empeko obukadde 20. Mu kunoonyereza ku buzibu bw'emisango naddala obutemu bw'emmundu ab'ebyokwerinda essira baliteeka nnyo ku kika ky'emmundu ebyekozeseddwa mu butemu n'abantu abasuubirwa okubeera nayo era emirundi mingi ab'ebyokwerinda bazibavaayo ne balambika ku nsonga eno. Fred Egesa, omutunizi w'ensonga z'ebyokwerinda, agamba nti wadde nga waliwo emmundu gavumenti ziyasako obulambe, naye nnyingi ziri mu bantu n'ebitongole by'ebyokwerinda ezitalina bulambe, ekyongera okukalubiriza banoonyereza ku butemu obw'enjawulo. Ezisinga ndoza naddereza poliisi bayinza okuba nti banatera okumaliriza okuba nti bagenda bazijjako enkula yaazo oba profiling, omuzungu kyayita profiling. So ekyo nakyo kigenda ndoza mu maaso naye z'amagezi sinnawulira nnyo ndi ekyekintu ekyo kyakolebwa kati awotuyinza oba tujja kuba n'ekizibu ky'amaanyi. Fred Egesa ne John Simbwa yaliko mubaka w'amakindi ST bagamba nti ab'ebyokwerinda balina okweyisa obukugu bwonna okulaba nga bazuula emmundu eno eyakola obutemu obw'emirundi ebiri ku musumba bujingo ne jajaichuli okusobola okuziyiza obutemu obulala n'okugyawo okubagana empawa okuli mu bakulembeze ne bannayuganda. Bwe banga batemeddeko nti emmundu yo bajja associatinze n'emmundu likitegeeza nti kati efayire ebange efuuseemu tebasobola okuba nga baginoonyerezaako omulundi gumu. Pasta Bugingo, ensonga eno oba ne banna abamuli ku lusegere bagikwate n'obwegendereza bongere okugyayo amawulire bannansi ge batamanyi bo ge bamanyi kubanga be baali mu nsonga eno ebitongole ebyokwerinda bigategeere ne bannayuganda babitegeere tujjemu ekituufu. Nga bwe tuzze tukiraba nti abantu bonna abalumbibwa oba abattibwa babadde wabeerawo obubaka bwe basooka okufuna obubatiisatiisa oba obalabula ku bulamu bwabwe. N'olwekyo nze mba ndowooza Pasita Bugingo naye aba asobola okuyambako okubanga ayambako okuwa poliisi amawulire amatuufu. John Simbwa ne Ajasin Sekamate abakugu mu nsonga z'ebyokwerinda bagamba nti wakati nga gavumenti okola okunoonyereza okuzuula batemu erondoolo n'ebitongole by'ebyokwerinda eby'obwannannyini ssaako amakuba gayitamu emmundu okuva mu nsi ezituliraanye obaolyawo abazigu oluusi ge bakozesa okuyingiza emmundu. Tuyina emmundu eziva mu kitundu ekituliraanye ekya DRC Democratic Republic of Congo, tuyina emmundu ezingira okuva mu kitundu ekyamaserengeta ga Sudani, tuyina emmundu era ezingira amaserengeta ga Sudani naye nga ziyita mu kitundu ekyekkalamojja. Ezo emmundu ziyingira tezimanyiddwa, si mpandiise, teziri mu mateeka, abantu abamenyi b'amateeka bazireeta okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Buli mmundu yonna ekolebwa esobola okutresingibwa okuva ku buvo bwayo okumanya yakolebwa kampani ki, nsi ki, oboolyawo yayingira ddi mu Ggwanga oba bwe bati yayingira mu Ggwanga yagenda mu Ggwanga eriri ku muliraano era eyinza otya kuba yava ku Ggwanga eryokumuliraano neyingira mu Uganda. Mu kwogera kw'omukulembeze w'Ggwanga ku nsonga z'ebyokwerinda gye buvuddeko yeesaamye ensonga za Bugingo era bukyalubanga lwa mmindi ku mulundi guno obutemu buno tebunateekebwa ku kamingi akabakambo aka ADF abazi balumirizibwa okubeera emabega w'ettemu erikolebwa mu Ggwanga nga ku nsonga eno agisekamatte n'abakugu abalala bagamba nti wandibeerawo bingi bitakwatagana bulungi ebyaleetera omukulembeze w'Ggwanga okwesaama ensonga eno. Omukugumbya security nga pulezidenti Yoweri Museveni komanda in chief w'Ggwanga lino nze nsuubira kyambeerera kizibu okufuula ensonga eyo ey'okwogerako mu kwogera kwe ku nsonga z'ebyokwerinda. Yayagadde okwewa obudde kubanga babadde bajja bakola ensobi nnyingi nnyo nga ettemu olubaawo dakiika bbiri nga tebannakola na kunoonyereza nga bagamba nti ADF. Ne gye buli eno poliisi tennakwata muntu yenna ateeberezebwa okubeera emabega w'ettemu eryakolebwa ku Pasita Bugingo wadde nga waliwo ekirabo eky'obukadde 20 eri omuntu yenna anaagiwa amawulire agakwata ku butemu buno. Bw'Emmundu mu TV BBS Telefina
agesigika.